want some more. I turn on the beat. DJ Katwilz, you are mother. Oh no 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 no. Every day, you know, I know, you know. No retreat, no surrender. Tomorrow, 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 tomorrow. Bambe upera, mazina matera, kankuba kapera, mopiano. Osobola okuyimba walikodingako ddala oba otandika butandisi wanki kyokoledde n'ekyoyagala tonnakifuna kankwanjulire aba Katwilz Media abakugumu kye bayita Audio Production nga balina studio etukaganye n'omutindo kw'ossa ba producers abategeera kye bakola mu kyo producer gw'osaba gwe tukuleetera songwriters manyi kindekeki mixing mastering hop awotwasukka jangu leero tukole music alina sound omulungi ku bbeeyi eseko obuseko kuba ku 0706 94 85 79 obukingo olunaku lwo nga bukyali oba otukyerewo ku studio yaffe e Makindye.